big eye, big music usipime ba wa wa nalongo donzera kat big eye yavuddeyo nakola Facebook live nayogera ku nsonga za Kenzo nasaasira Kenzo nga bw'okiwulira. Big eye yavudde nagamba Kenzo muganda wange eryo kuba ofutte fuwefu okutte fuwefu emanyi akayimba kogundi yakayimba bamuyitani abugembe yatugamba nti ekkubo kutte fuji bweki bwefu kati so yabwe muganda wange eryo kuba okutte fuwefu wandibadde bwetereza n'omanya kuba ettuufu gye liri oba okitegeera bagamba ggoonya eri mazzi bwekugamba nti engegeza gwa mu nnyanja eba tekulimba kubanga esiiba mu nnyanja ade lyako byennyanja oluusi so esobola okumanya ndi mutuufu kazinga kanengegeza ggwako dda kati bwegamba nti tikwateri kalamu oluusi owulirizangamu omukulu ono agamba nti abasajja ba NRM okusinziira ku Big Eye yagambye their users babeera kukozesa kukwononera bulamu nakusulawo. Big Eye agamba yayiwawo omugongo yayiwawo omubiri naye kye bakola kiri kimu ekyamaanyi aba NRM kubalabisa to make sure nti bakuvunza mu public n'ogwa, that is their work okusinziira ku Big Eye. Big Eye agamba nti mutufu abonyebonyere NRM olabo afaana kalo nena yononeka lwa NRM naye mbwe abadde ng'agumira ku musajja we Kenzo agamba wai kasa Kenzo wange gyali naye ateka ne Kenzo abasaze dira agende mu NRM agamba mutufu basajja babi bagenda kulabisa muganda wange bakuleke nga bakusudde ettayo. Okusinziira ku Big Eye agamba nti bano bonna be mulaba bali awo tebali bulungi agamba nti bafulufiga abagumya mutwe tebali bulungi kusasira agumya mutwe tali bulungi agamba nti bebe kule gomula basi musanyufere n'akatono temulaba okusirika zino zonna n'ebbanga lyasirise bali mukumukuba teke na kumukuba kikono kumugoba mu kintu kya NRM. Agamba their work is to use people and dump them agamba nti buli kimu kyekyono nesembulamu be nga Big Eye because of NRM. Sa agamba nti Kenzo muganda wange make sure nti NRM eno ogiraba bulabi teeka katebe mita zibiri ogirengere bulengezi kubanga gyogenda ekkubo kutte fu bwefu oba okitegeera. So ye mukulu Big Eye yavuddeyo n'alalika Kenzo. Big Eye bw'alalika Kenzo of course he's an example because Big Eye mubira ebimutuuseeko takyasobola kuyimba mu public bamukuba amacupa sente zebamusuubiza tebamuwa bingi nnyo ebiri awawawawawawo ebitagenda bulungi okitegeera bulamu bwe bugudde bamugoba ennyumba. Career Big Eye yafa nnyo because of NRM obwokitegeera yafa nnyo nnyo nga bw'okiwulira era ng'okudda engulu ejja kutwala akaseera akawerako waliwo okulya n'okukomba esowaani to make sure nti Big Eye akomawo so asupportiza NRM for some good time abadde ngawo agamba yayiwawo omubiri naye tasobodde kubako kyafu namusa agamba nti ne Kenzo gy'agenda ebintu biyinza omwononekera so agamba nti muganda wange wandigumye n'omanya gavumenti entuufu ya people power kubanga ne juzi yavaayo n'asaba abantu bamusonyiwe n'agamba nti muleka akomewo ate yegatte ku Bobi Wine badde mbakuba ekintu kino ekintu kitagoko nga kitambula nze wasemanira.